Reggae ne Kati omwawudde otya kale ku balala, kuba waliwo shezigaanira ddala ne tuziraba nga zo zigaana. Aruna ayina mubezi music mulungi. Azanya ne firimu. Talina firimu yazanya. Yali ku status yaliyo. Talina firimu, ekyo kibayita firimu. Ekyo bayita tewabiraba. Graduation nga bato nasemba ku ya Shiba na Cindy. Mubaddeyo ne bato endala nesimanya bino Badira ensonga z'eggwanga. Bino bye Basaaga nnyo. Wabaddewo bato endala ate yabaddewo. Kuyingira zadde mmeka? Ya online. Tewalabye egundi. Eki? Ekifaananyi ekya Papo ng'omulala ali ku Independence. Nga nayo bato. Ey'ekibwatule. Kati mun confusing. Independence ebeera Kololo. Independence yabadde eri gundi mu kabira. Wali ogenda okukumako omuliro. Akabira k'eri mu kizungu. Nze ku njagala gye njagalamu ebibira by'eggwanga bino. Sinali ngenda kumaga. Osoose kwegaana firimu nti tewagiraba. Nedda, saagiraba. Naye nangambye muyereza abantu. Osobola kubanga tewalaba firimu ya Junior nga naawe mw'oli. Firimu ya Junior, firimu ki? Firimu ki? Planet of the Apes. Nagiraba eyo. Mu Junior. Mu VJ Junior's Productions. N'akola kasini n'agamba mulimu kwefulukuta. VJ Junior bisima byerere boy wange. Ne gundi. Ne bafuutu buki? Fuutu bugere. Balumonde mbu. Tokkakkanya bano bigere. Fuutu bugere. Bajja kunoonya. Kati oyagala kutuuka ku ki? Ekikulu mukozesa amafuta mangi okwetooloola, oyagala kutuuka ku ki? Ensonga twabadde n'emikolo ebiri mu ggwanga. Graduation ne independence. Waliwo eyagisazizaamu emikolo. Wabaddewa ku byombi? Tewali nabadde ku BBS nga nkola. Tewagenze mu independence y'abakibira. Lwaka topiki zoyogerako zogatta. Onaŋŋamba Kiwaatule, onaŋŋamba Kololo, onaŋŋamba Kibira, onaŋŋamba graduation. Tugende ekibira. Oyagedde Kiwaatule kati mbeezaako banconfusing nga babigatta. Musalewo ki? Bakubye nga waliwo asitaamiriza emabega wa munne. Wakalabye. Naye sooka otubuulire ku nsoma y'abana. Ensoma y'abana. Ensoma y'abana. Ya Bobi Chameleone. No, it's about it's about responsibility. Time etuuka ng'omuntu n'oyagala okugattako buli obuvunaanyizibwa bweyongera ddala mu society nze ndikiriya. Naddala mu society obuvunaanyizibwa bweyongera ng'ogattako ku bitabo abazungu basoma. Basoma kye bakyatusinza kyokka. Tife kasita osoma n'ofunamu kkono dda ku luyimba lwa Bobi Wine nti by'osoma okufuna ate nze byendeese nga ffe abasinga we twapoyera awo. Kakati bw'omalira byonna obifuna ate olina okukola okusalawo ne weeyongerayokko kuba tomanya. Bobi Wine essaawa zino ali myaka nga early 40s. Bw'aba wakufa akyalina emyaka emirala nga 60 ku nsi kuno. Akyalina emyaka emirala nga mmeka? Bw'aba normally nyinza okugaa nti akyalina emyaka nga 60 ku nsi. Kati egyo emyaka 60 oba ogenda gikolera ki? Kati olina okusooka n'oddamu ne weepositioninga bulungi. So buli ali eyo ng'olina chance sooka oddeyo tugatte ku kitabo. Ebisigadde tukaayane nga by'okaayana obitegeera. Emabegako twalaba Dr. Jose Chameleone nga naye yatikkirwa. Ddayo Geoffrey Lutaaya yasoma, Walukagga asoma, abantu basoma, abantu abasinga basoma. Ate Bebe Cool. Bebe Cool simayo basoma, sirinayo information. Ayinza oba asomera mu kasirisi. Anti kati ojja mukubirako akubuulire oba asoma. Okay, President w'omuweereza obubaka obumuyozaayoza okubeera nga yatikiddwa. Yogayoga President we bali kusimba kyakulabirako ekirungi eri abato abasoma bakasa nti okusoma tekulimba. Oba okyalina obudde obusoma, soma bukozese bulungi. Mpozi kye nandyagadde obuuza, yasomera mu Harvard, n'ajja n'atikkirwa wano oba anti yasomerwa naye yasomerayo. Ekibuuzo ky'obuuzizza. Yasomerako mu Harvard.